Leero mugataliko mfufu. Paalamenti eyise minisita w'ensonga z'ebweru Jeje Jeje nga annyonnyole ggwanga ku bannansi ba Afghanistan 12,000 abaleetebwa. Could the Minister of Foreign Affairs clarify the possibility of Uganda hosting refugees from Afghanistan? The Minister of Foreign Affairs, can we have a response to Honorable Nora's matter? Come back and present next week. Bannayuganda beesunze abakyala okuva mu Afghanistan abagenda okubudamizibwa kuno. Tukoya abayaye basite, sanga bosi na buyaye. Nze bwesunze kubawasa mu kintu. Tugenda kubawasa. Yine emboozi y'omukadde owemyaka 94 eyasimattuka obulwadde bwa COVID-19. Muzeeyi ali mu myaka 94. Nemanya omutima gwange gwatyamu ne manya nti ndowooza kirabika kati ky'ekiseera. Vision Group etegese omwoleso gw'eddagala ly'obutonde mu nkola eya sayansi. Eddagala ly'ekinnansi okujjako gwe alikozesa nga gw'olifudde bi. Dungi. Lindirira mugataliko nfuufu.